sechirevu techenyenyeza bwerere chenyenya kirabye mmere atenderezewe sewana kunamugereka dunda atoyo apapa alizenyonyi mubanga nezikero kungula bistakira kusiga okubera nga chatu tengeze obulamu kira kabula akatemba kunyanja nange nsowodde yo bwenyinge nkanda go okutandika olwazi sinname chagwe basebo ne banyabo inze kanonya juma eranga tuli balangira abavebu kirekire iyo tweddire mamba kakobo za kabiro gongolo nakauka olwalero ntuse ne mbulirire ere mbulirire eno ekutusi dwako kojange mukibi migadde onono yeddira rugava kabiro malere ava mu sigali akisoma nakatanza emigadde mu kyaddondo asinzira mu kyondo kyabawalabwe iyo jakakalabiza emirimu je olwalero embuli ye olwalero egamba anti ettutu lifumita likyali to bwerikula lisogola mwenge ettutu lifumita likyali to bwerikula lisogola omwenge olwalero olaba guno omuddo kakati senke liitibwe senke naye we gubeera muto lye liitibwe ttutu era ekisoko ekyo kirine mu mubala gw'abeddirenge ye okugamba nti ttutu lifumita likyali to bwerikula lisogola mwenge olwalero njagala okubakakasa kakati nga w'olaba wano bali mu kulisogoza mwenge naye nga lyali keto olugero olwo lutugamba nti ebiseera ebisinga bw'okaddiwe nnyo amaanyi gabeera gakuwedde era nga kye baagala kye bakukoza oba tugambe muno omuntu w'ayagala obeeko ky'okola essaawa eyo babeera bakutegeerera butegeereza olw'emyaka naye luli we liba to libeera litiibwa lifumita nnyo naye kakati olaba we likula lisogola mwenge bannange manya emyaka gino buli w'okula otuuka ekiseera n'obeera ng'abantu bakutegeerera butegeerezi nga kye baagala oli olugira nti ayo omukadde agende wano omukadde adde wano naye nga mu myaka giri wali weetegeerera kye bagamba nti ettutu lifumita likyali to bwe likula lisogola mwenge era kakati liri mu kusogola mwenge naye nga lyali keto nammwe abeddirenge ye mbatumiddeko kye kisoko ekiri mu mubala gwammwe ogugamba nti ettutu lifumita likyali to bwe likula lisogola mwenge tunaddamu nate.